naye mmwe mbabuulire abasajja Katonda yatukola oba yatubumba mu bbumba ki oba yatubumba mu bbumba lya bbulu mu butuufu mulimu ekikola omusajja munno kyakola ng'olina kumuwanikira kumukubira saluti omuwe engulu omugambe oli kabaka. Mbadde mpitaayita n'ensanga akatambi kano. Omuvubuka ono girlfriend wazze ewaka. Mu kujja ewaka abadde yakyazizaawo ekikazi ekikulu ng'ali mu kukikuba najjolo munda mu nnyumba. Kyokka nga girlfriend we yamuyise ndowooza nga naye bakoze puroguramu gy'ogenda kujja ewaka ondabeko. Kati ono yese bwe yasuse kukuba kiri kishuga mami kigeni kikazi ekikulu. Kati omuwala bw'atuuse waka omuyaye ali munda ali mu kusabula. N'akuba essimu ng'omuyaye takwata. Kumbe omuyaye akitegedde nti omukazi ali ku luggi akonkona. Olufulumye okumanya abasajja bagezi. Olufulumye ennyumba omuvubuka ng'ali mu kapule. N'amulimbalimba n'amugamba sooka olabe eddinisa amwetoolooze n'ennyumba. Kumbe ali mu kuggulira luggi kino ekikazi ky'abadde nakyo munda kifulume kidduke kigende ate ayingize ono girlfriend we naye ayingire bamusabule. Naye bannange Mukama Katonda ono yakola abasajja. Yatukola. Nange ssejjaamu Katonda yatukola. Omuyaye alimbye omuwala n'atunula eri ng'amukutte ku mukono aleme tunula mabega. Ekikazi ekibadde munda kibadde bali mu kwepimpina nakyo ne kifuluma nga kyebuzaabuza ne kigenda eno emabega g'ennyumba mu kakuubo ne kyambala bulungi ne kimala ne kivaayo. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso nga waliwo abalaba y'abadde akwata akatambi kano, y'abadde akwata firimu. Bannange kati ono naye agenda muyingiza akube. Oli bamumaze afulumye mu bubba ono yono akaye main girlfriend. Oli badde bamwendako bwenzi kiri ekinene babadde bakyendako bwenzi naye mukazi watu tategedde talina kyamanyi. Nange Katonda ono singa abadde asobola okuteeka akativi ku bantu ng'osobola okulaba ebibaddewo oba kyalowooza oba nekyakulowoolereza. Singa buli omu ali yekka mu nsi, nze nkubuulira kankutoseka akatambi kano okerabireko video nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu video hiyo. Huyo mpenzi wako unayelinda naye ni Mungu amekupa, una chako na huyo manzi yako unayelinda naye ni Mungu amekupa kweli, una chako na huyo chali yako unayelinda naye Mungu amekupa, una chako na huyo manzi yako unayelinda naye ni Mungu amekupa kweli, una chako na huyo chali yako unayelinda naye ni Mungu amekupa, una chako na huyo manzi yako unayelinda naye ni Mungu amekupa kweli, una chako na huyo chali yako unayelinda naye ni Mungu amekupa, una chako na huyo manzi yako unayelinda naye ni Mungu amekupa kweli, una chako na huyo chali yako unayelinda naye ni Mungu amekupa, una chako na huyo manzi yako unayelinda naye ni Mungu amekupa. Kakati njagala okusooka okutumirako ku mukyala amanyiddwa nga Hanisha Polynex. Hanisha Polynex ogamba otya
nkwagala nnyo. Kakati Mukama Katonda ono yakola abasajja. Katonda yakola abasajja. Naye ebintu bino biri tuwe bya mirundi ebiri. Omusajja ono kyakola, omuvubuka ono kyakola, n'abakazi mulimu ababikola. Wadde abasajja be basinga okubikola, mulimu n'abakazi ababikola ng'omukazi ayina ewaka ewuwe. Njogera ku bano abawala abeepangisiriza amayumba. Abawala abeepangisiriza amayumba bino ebintu babikolera ddala. Babikolera ddala nnyo nga bw'okiwulira. Bakyaza nabo abavubuka mu mayumba gaabwe, omuwala n'asomba ssebo. Gwe nga waddiridde omuwala asomba abavubuka ayinza okukutama, anti ayingiza ono n'ayingiza oli, n'ayingiza ono n'ayingiza oli. Ono aba yakafuluma n'ono n'ayingira. Temukitunuuliza basajja bokka, n'abakazi bakikola ate nga bawala bato. Buno simanyi obuwala bazadde bange bansasulira ennyumba. Buyingiza abavubuka mu nnyumba. Simanyi bano bawala simanyi neepangisiriza. Basomba abavubuka mu nnyumba. Onoolaba omusajja omukulu, noolaba omuvubuka, noolaba omukadde, noolaba omuto, noolaba babula kuyingiza ndogoyi. Abawala babanga abaliko akasagazi. Kati nze kankubuulire kino, abasajja kino kino abasajja kyo muze gwabwe. Guno gwo abasajja abasinga obungi kino kyo bakikola, sikigaana. Naye nga wasanze omuwala asomba abasajja ku muzigo mu kayumba ke, Allahu akibar, mami akawudusa abiya. Nga wasanze omwana muwala ng'asomba abavubuka abayingiza mu muzigo gwe, toyoya. Ate jjukira bba abakazi bakisussa, bajanjawaza, batera n'okufumirako mu buttawulo nga yeesibye akatawulo naye nga munda mulimu sseddume, n'afuluma. Kwegamba agenda okufuluma nga naawe omanyi kyaliko munda awo. N'afuluma ku muzigo. Okuba nti nze wembanyumiza ebintu mugamba mbusima buli kimu nkimanyi mbalimba. Buli kimu nkimanyi mbalimba naye nze kati kambabuulire. Nze gambe nalabako ku muwala asomba abasajja ng'abayingiza mu kazigo ke, yali mukongo. Naye ng'oli omwana asomba nga n'abapangisa banne bamwewuunya, bakazi banne nga bamwewuunya. Ate baba ne ba main boyfriend baabwe aba n'omuntu gw'ayagala, naye ekyokusomba kino oba kiba kiki? Kabe bano abavubuka bano abasombasomba abakazi nga bagenda balyankuza kino nono, aba n'omuwala gw'ayagala ku lo nga ye girlfriend we ku mutima, naye ensonga y'okuswankuza okulyalya yo tesobola kumuggwako. Kati omuvubuka ono omulaba, ekino ekikazi kye yabadde ayingizza, kino kyo yabadde kale akyendako bwenzi. Ono eyazze nga ye main girlfriend we. Naye nkubamu akafaananyi bannange abakumusanga n'amulaba. Allahu akibar, ayakadu yabiisa. Wandibadde owulira omukono. Ate abawala baneeno abajja nga tebasoose kukuba masimu, mu abasinga okuleno omuntu n'omugwako obugwe nga tomugambye n'ojja buzze ewaka ewuwe, mu abasinza okusanga obuzibuze mbabuulira. Era abavubuka basinga obungi bakugamba nize oba oli wakujja wange sooka oŋŋambe oleme kutuukayo osangeyo ebyo ebizibu. Sooka oŋŋambe nti ojja nkimanye nkitegere nti anti mmwe munnange ali mu kujja, naye gwe sawa muno n'omugwako obugwi byoti ebyaffa. Maama nnyabo kati ono ye bamuzannye kannemu kanabbiri naye teyategedde, naye bamaze ne bamuyingiza, naye bagenze kumusabula kumusandabula. Kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugobera beekumira ku mukutu, subscribe nga tanaba kuba nti ate otwegattako, tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu. Atanaba kutwegattako genda maaso n'okuba nti okona mu kapesa ka subscribe omayiza kona mu kaddaakaddaako kajja mu personalize okateekemu all tubeetekawo video gw'osooka okugiraba. Mbagaliza ekisibo ekirungi, happy Ramadan abasiraamu mwenna, Omukama Katonda abankumire, abankolera obulungi obutagambika. CEO Michael Uganda, yo number 1 news channel, amawulire agali wano togenda gasanga wantu walala wonna, wano wokka wogasanga. So mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba. Peace and love. Mukama Katonda abankumire.